SB4 Media. Tuggussa Enssonga. Antuga, guno muggo. Lwakuba omubiri gwange gubikka mangu. Ankuba neetaagala kwogera ngambye jjajja nnyingire mu nnyumba wansi w'ekitanda nsikayo obubaawo bwankubya. Kuwanze nalabanga kunkuba, kunyima mmere ate nga simanyi nti mukwano gwange yankubya. Nze mwenyini nesitudde n'entuukawo ne ngamba ba muzungu bawo bamukute ne mukomusajja ali nabweru ntuuseewo musajja ng'ali Mukomera munda. Naga ne mubu nsese ne ngamba kati walekawo mukazi wo. Obo kitegeera. Tisakozesa za busungu kubanga nabadde nsobola okumulumba ne mutu saako obulabe kubanga ye musobola. Nabadde nsobola okumulumba ne mutu saako obulabe ne sakozesa za busungu olw'okuba nti mukwano. Mani kiki kyabadde kimuleese awange. Ne mugatuulira kaawo nkomeko malize byenkola ombuulire. Owulire. We bamusangide ng'atudde awo. Nana Herbal Mouthwash lyeddagala ettuufu lye nnakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyo go gagasannyalala bw'osenya obbamu olusaayisaayi oba ogayizza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya. Musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Basebo ne banyabo mbalamusizza amannya Maama Fiina akwira abasabo b'ekinnansi mu ggwanga. Tusobola okulabula abantu mwenna mu Uganda yonna n'ensi yonna okutwaliza awamu nti nnina abafere abakozesa erinnya lyange ne babba abantu. Bali ku Facebook, bali ku TikTok, bali ku mikutu gyonna. Nga beefudde Maama Fiina. Maama Fiina oba onoonya obujjanjabi bwo oba weetaaga bujjanjabi bwo obusisinkana bulenga wokka miti ya Narodi lunaku lubala lwa Sande. Maama Fiina tajjanjabira ku Facebook, Maama Fiina tajjanjabira ku TikTok. Maama Fiina essimu ze zeezino 0772-458964 ne 0782-95-1721. Oyo gw'odiringa naye ku Facebook, oyo mufere si Maama Fiina. SB4 Media Tuggussa Enssonga nze nkubuzaako muzukulu wa Kabajja leero nzize mu sitayiro bw'eti. Byampuna. Byampuna. Ebiri mu maka ga daddy. Daddy mujjukira daddy wa foli eyatuddukako. Naavaawo natuleka mu nnyumba. Daddy. Data muzungu. Oba mujjukira. Mujjukira nnampijja ennaku zino gwe tuli naye. Eyakafuna ebintu by'omu nnyumba. Eyakafuna bizinensi. Daddy yamuddukako n'ano ba n'agenda. Daddy oli yali asiika obunyebwa naawe. Yalina bizinensi. Kale kankujjukize bulungi. Daddy oli eyakuba omukyala olw'okunywa kasooda. Munnange nno ebiri ewuwe si birungi. Bino byampuna. Mugambe nti SB4 bannange olabye ebinene mu mulimu gwo. Nyabo. Bino binene. Wamma musoke mukozese kanana. Nana abo mouthwash. Nzigendo bawe. Kanana kano. Gwalina akamwa akawunya. Gwalina amannyo bwagwo gasenya. Gavaamu omusaayi. Gwe wenna wennanga olina amannyo ganyenyeera oteekayo ekyokunywa nga kinnyogoga oba ekyokya nga gakunyenyeera. Gakumazeeko emirembe. Noonya kanana abo mouthwash. Ojja kubeera ng'ate otereera. Sooka sanga mu maduuka, draga shops. Ate wewala ebicupuli bakayita kanana. Munnange leero weebukeeredde nga nfuna akasimu okuvaawa okuva ekazo nti mukwano gwo mukwano gwammwe ali Mukomera. Daddy ali Mukomera.
ekyamusibizza oba ekyamutwaziza mu kkomera mu nkomyo gye bagamba emabega w'emitayimbwa ekyamutwazizzaayo mbu kayimba kaliri pazo k'enkudi yagenze nebatekako akayimba ku lediyo nga siyiye musajja nga zina nkudi ovaa kuzinira akayimba kaliri pazo naye ng'okazina ku lediyo etali yiyo musajja nga baveeri bamubaka olugambo luno nalimu lubawadde bulungi naye nsonyi we ziri Kampala naye nga ndinayo kamera zaffe eza SB4 omusajja ali mu kkomera bamukuumira mu kkomera twagezezaako okumubuuza wali kiki naye nga twabadde ku poliisi awo kamera tekkirizibwawo aba kamera batugobaganyiza kati ng'olina kubeera mugezigezi okumanya ensonga twamubuuza munange waziza gwaki bakuwaayiriza baagala bakubya bugagga manyi Uganda si nyangu yagambibwa ati mu maziga ag'ekitalo Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaandsons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705-364-749. Ziwa & Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Nabadde ndi waka nga mukwano gwange ng'azze waka yansanze nyina bye nkola awo n'angamba alina bye njagala okuwula ne mugamba yingira awo gwe ng'okola ki nkuumira akaawo nanja n'atula mu ddiiro kati nze n'esigala ebwe nga alina bye nkola kati yabadde ayingidde mu nyumba ne mugamba yabadde asinga alina kyagala okumbuuma ne mugamba yingira obwongo nkuumiddeko awo mu nyumba nayingira n'atula mu ddiiro ku ntebe n'esigala ebweru nga nze njoza bintu byanga birina ebintu byendi mukwoza kati olwo akakoda kikampolo nnyo naye ndolaba omusirikale aze mu nkooli kunkwatira era bwe nkuba tutabena kola tya kuba wano kubanga yoole yandeese wano byayogera sirimanyi baagala sente sizirinira kati ate kati nze mba njakola ti sikyo kyakoa sente ze baagala sizirina nitugamba nti era guba gukusinga nti baba akukwatidde mu gundi n'omukazi omukazi tebansanze nga muliko ate nae nawadde simanyi kiki kimuleese olwokuba nti naliko ko mikwano gyabwe simanyi kiki kyabadde kimuleese ewange naye ne mugaa tuwulirakaawo nkomeko mmalize byenkola ombuwulire owulire we bamusangidde ng'atudde awo nga ndi bweru ndi mukwoza bintu byange era bansanze ndi bweru ndi mukwoza bintu tebansanze nga ndi naye byanjawulo tebifaanaga ninga mwaliko baneiba kubanga bagamba munombo omba omukyala mukwano gwa mukyalawo yali mukwano gwa mukyalawo tuli ba friend ye ne bawe twali family yes bo bamanye ewaffe tumanye ewaabwe twali family kati nti jukira oli bawe ne mukyalawe baali bamanyi nange mbamanyi kati bwaba zze ewaka okukukyalira
tosa mugamba bera we we ko namuga yingiro tura ko egwero raba miziko yingiro tura omali so mbodi ne church kolesa ese biwa ogere kati go bagambi bagambi ogenda vawo dun bagara sente echo bab church kolesa echo kore che bangas bacho ne church kolonza Omusajja agambye yamaze obudde bungi ng'anoonya yatadde mu sente nyingi akati ebintu byategerekese bulungi naye otwamaze awo nannyini leediyo ono kwe yazinidde akayimba kalirippaza ak'enkudi tamusanze aswakidde ne tumugamba naye taata kiki tubuulire byazze bitya oba twetunda twetonde Omusajja ono nange bwati nno bwe yagambye abadde aludde ebbanga ddene ng'ayagala mukazi wange ate nga mukwano gwange badde emabegere okuva eri amabega nga tuli ba mukwano musange wange omu budde obukyamu wesiri ne mugamba kati n'abalala nga bajja balaba n'omukazi wange agende obasanga abantu bajjanga baŋŋamba gundi oyo omwesigo otyobeera ne mukazi nange netandika omulekinga omulekinga nensuka nemwesonyiwa ne mugamba sitivi oli mukwano gwange wesonyiwe ki mukyala wange wesonyiwa amaka gange simanyi kyanoonya wo nange nina simaati gy'abazeokola kyokulaba mwesonyiwe nagamba nzisaagala ko mukazi womusa ebigambo byabantu bagala tukyanga ni mugamba ayize gwe olikyali wange kati ne twawukana ne mwesonyiwa kati mukumwesonyiwa ne baawukana ne mukyala we ne bafuna we badde biki biki ne tubeera nga tetukyali wamu kale kuba bayalina ebba wange kati twali bamazeeko akabanga nga sibatambulizaako mu maaso naye kati na wiiki singa bbiri ne baddamu wiiki singa bbiri ne baddamu kati mukubaddamu babira we batandika batambulirako ningamba saagala nnyo olugambo gwebo balabe byonna batambulireko ngenda kuwa sente nagamba mpa sente mmeka esente zetwakkaanya ne ngamba kale tekirinaki tekirina buzibu ne mugamba tekirina buzibu gwekikola kitandika omutambulirako natandika omutambulirako omutambulirako okutuusa olunaku lw'ejjo nabadde ndyawo nga baŋŋamba essimu ate nga nange essimu omukyala mbasa nsanga mu recording mu simu byogera bishibishi naye nga mukazi yetamanyi nti nateeka mu ka recording muki mu simu naye nga mbisanga mu byonna footage nga mwali bino message ku WhatsApp biki biki nga mbisanga mu kati nange nintegera bulungi program zaabwe nga bwe zigenda otambula olunaku lwa jjo gyeyabadde Saturday Friday nemanya bulungi program zaabwe engamba kale kati nga n'oli abatambulirako n'akola omulimu zaabadde zigenda owera ssaawa nga mwawo naŋŋamba kati bali bonna omukyala n'avaayo wange naŋŋamba agenze mu kafunda funa ki bintu neŋŋamba omukyala wuuyo asimba n'atandika okubatambulirako zaagenze okuwera ssaawa bbiri nga bayingidde mu ki awo nange nga namaze okufuna dda abasirikale ne tujja ne tutuukako ne tubasanga bulungi ng'omukyala ali eri omusajja akyali emu omusajja omukyala ng'ali ku buliri omusirikale yasooseeyo n'abakwata nekyabadde kirungi tisaakozeseza busungu kubanga nabadde nsobola okumulumba nemutuusaako obulabe kubanga ye musobola nabadde nsobola omulumba nemutuusaako obulabe nesaakozeseza busungu olwokuba ntimukwata yemanyi nekukubika abasirikale nesaakozeseza busungu era wano wetuli tuli ku polisi yenabweru wano eno naye saagala nnyo bintu nti oba musibe bankola ekinensi kyenjagala kuba yali mukwano gwange abazadde bamanyi ate naye abange bakola kibamma kyenjagala njagala obudde bwange bwamalidde yesonyiwe n'amaka gange obudde bwange bwamalidde ne bano byensasudde okumulekinga biki biki ona basasule ne polisi gyenakozeseza kuba byonna sente mubitegeere nga byonna byonna byobezanga bigera mu sente mu byonna byonna byenakozeseza bigera mitwalo nga ataano bwe batyo kudda mu maaso kaakati nannabyo byannanyini leediyo nannyini mukyala nannyini leediyo kwe baazinidde enkudi
asuze azina bwe yasuze mu mazina kakaoto kanyumirwa omukiri yali yalayira obutacula mu bikiri abaana bazina tebanuna mubiri juzina enkudi nkudi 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 kanaka omwana yazinye enkudi naye bebe nebigambo bye kakati fe tulina akakiiko kaffe akatuuleeyo tulina faya wenewenewe mumumanyi atubereddewo nnyo muzina ensonga abereddewo nonyampijja muzina ensonga olwalyesenga mami ensonga zino yazirimu mukuva mu kutandika naye waliwo byetugambyeko muwulire mpozi nze bannange kwegamba Katonda akola ebintu ebyewuunyisa mu nsi eno mbadde awo nga bankubira nti bba wa maama muzungu ali ku poliisi enabweru nze mwennyini nesitudde ne ntuukawo ne ngamba maama muzungu bbawo bamukute ne mukomusajja ali nabweru ntuuseewo musajja ng'ali mukomera munda naga ne nsese ne ngamba kati walekawo mukazi wo oba okitegeera eraba ebisiraani ate ebikututte ku mukamusajja ntuuseewo ne muyita ne mugaye tata muzungu ki nefudde atalina kyamanyi ng'abadde alina kyagenza okukola kyokimawo ne mugamba bangambye oli mukomera ate kiki bangambye bakute ne mukomusajja ko ye bampayiriza bankute ne mukomusajja mbu batusanze twebase mu nnyumba kwegamba kinzisize enseko nendaba nono maama muzungu oba si mulogo mulwadde kuba woba wasuulayo mukyala wo okitegedde bulungi ate ne bakukwata ne muka ate kisesezza omukazi gwe bamukutte naye muka mukwano gwe nfa nfe kuva dda era omuwala mukomera mwalirwako omuwala bambi alabika bulungi omusajja amutaddemu sente musanze mukomera taata muzungu nsese nga bw'okiwulira kati yegayirira ffe nze mugambe ffe tetwawukanya bantu twagala ekintu kimu kuba kati obuswavu bwaliko ne mugamba oyina kuddira mukyala w'osobole ofuna emirembe ate ne bambi nenebaza ne maama muzungu kirabika Katonda talimba bw'osaba akusasula era bonna abasaba mwongere okusaba Mukama Katonda bw'omusaba akuwa ky'osaba kubanga omusajja enswala gy'aswadde nange neewuunyiza ali mukomera kati atwegayirira ffe ate kumugyayo oba okifuna era mugambe ne mugamba ekyoyina okukola ekikutaasa oyina kuddira mukyala wo okyaswala nnyo nze byebyo ebyange naye newunza omusajja ali mukomera ne mukomusajja baabakutte nga beebaserwedde andedi lwakuba oli bawoyo omukyala atidde obbaga nga bali benga beegasse bali wamu bwe bati teebereza walekawo mukyalawo abaana bakaaba gwe wamulekera watwala ebintu byonna ali nabweru ku poliisi wetuli essaawa eno wetuli kati nga tukyali awo maama muzungu nampijja mwenna mumumanyi mukyala ono mpozi yakabya abantu yakwatako abantu abantu bamuyamba tusobola kukoowa kwebaza bamuyamba sajja n'amusuulawo sajja n'amuleka mu nnyumba sajja n'adduka sajja kumba agenze kulya bitali bibye ebibye n'abireka mu nnyumba bwatu we yatugambye nze omukyala omu gwe mwalaba mu katambi gwe baalaba mwami wange oyo yansuulamu mu nju n'agenda kati ono gwe bamukutte naye n'omwami ava okwogera gwe yakutte n'omukazi we yali mukwano gwe kuva dda era nga bwe tuyomba tuyombera ani oyo nga tuyomba tulwana tukola ki newetwanwanviriddeko awo nankyawa n'agenda n'agenda eyo era ng'anoonya mukyala ani mukyala Musa kuva dda nga bamukwano nga tuli bamukwano nze n'oyo omukyala we n'oyo kati awo simanyi ye nga bwe yakikoze naga akayagale muka mukwano gwe kuva dda tuli bamukwano nze n'oyo omukyala naye mukwano gwa bba wange oyo mwami gwe bamukute naye era bali mukomera nze mulabako nze ngambye wadde wankyawa oli taata w'omwana sakuleka kubeerayo wekka ngene ndabe ekiki ekiriwo naye nga kituufu baabasanze kubeera abakwate baabakutteko buvidiyo nga bali bonna mu buliri tebamuwaayiriza
Bala sawa wa yiriza musajja ko ba yes wa de x na bela bawo baba kutte bali bonna nga beba se omwami najja na baleta ku police kati bali awe labe omukyala mukwano gwange kuba ba wange bo yampasa na nyanjulira no omuvubuka nga mulamu wange kuba bali ba mukwano nnyo na munyanjulira nga mulamu wange era noyo mwana baba amuwasa naye ne bamwanjulira nga mukyala wa mulamu we nga tuli muntu omwera nga tukwatagana we nazaalira nga omukyala oyo yandabirira naye we yafunira olubuto nga nza amulabirira kati bondo ozomo omukwe omukwano mwe bajja ebirala bakoleki batte ekyama babeere bamu kubanze nalabanga kunkuba kunyima mmere ate nga simanyi nti mukwano gwange yankubi kuba bbaawe bwe yamuleeta yamunyanjula nze muntu eyasooka omulabako namunyanjulira ne tubeerawo fenna era nga mulabirirawo nga ali lubuto mufaako nga naye kale nga tuli muntu y'omu naye kyanneewuunyisizza ate okusanga nga mukwano gwange gwe nalabira nga ali lubuto yayagala bba wange bulijjo yankubi era ndowooza bamala okukaanya bba wange n'afulumya buli kimu ekikye byonna era yandekera ennyumba njereere n'afulumya ebintu n'agenda n'amusangayo eri ewa bbaawo kati wadde beeyagalira omwo mu nkukutu omwami we yabasangidde nga beebase kino kyendabyeko kino kyendabyeko okuva gye tuvudde ate nayagala ku mukwano gwange eddala yandyagadde ku mulala naye n'atayagalako oyo gwe mmanyi gwe ntwala nga baaba wange kyandibadde sekyandinyize nnyo kubeera abasajja benda naye mukwano gwange kinyize nnyo yesu okujja nze mulabako oli mukwano gwange onobba waaki ono mutwalanga bba wange kuba taata w'omwana wange nze bbalabako naye nze omwami sikyamwagala mumuwadde amuwasize eddala kuba yamunkubiranga sikyalinayo omutima kuba n'ogubaddeyo gufudde gufudde bba wange yakola bubi nnyo okwagala ku mukyala wa mukwano gwe ate ng'oli naye mukwano gwange n'ansula mu nju ne mmonaabona kuba kati saawa zino ndabirirwa bulabirizi nga mwana muto buli kyendya nkiweebwa buweebwa bantu talina kyampa ssente azimalira mukyala wa munne kati omwami ye bagenze ku poliisi omujjayo bamusabye obusente obuli awo ate oli tabuyina bamusaliddeko obusente awo obutonotono aveeyo naye kuba kati mugambe ntya nze sirina ssente zimusondera kuba nange olaba yansuula mu nju nga tampa kyakulya ne bwe mbeera nazo kuba ate nange kino kyendabye kyongedde kunzita omutima ne kasolo akabaddeyo kafudde singa nno musanze namulala nga si munnange mukwano gwange tekyandimpisizza bubi nnyo okutuuka wano wendi kimpisizza bubi nnyo kakyalina okukola kuyiiyayiya akasente nga bamugambye n'asasula bba w'omukazi ne bamuta naye ng'ago gonna maziga gange kuba yankaabya nnyo nando nanjogerera ebigambo ebibi mu bakadde bange n'ababe ku social media wawonna wonna zanjogera ebigambo ebimbunza ali mu nsobi abamu batabitegeera obulungi banvuma bakola ki naye lowooza abamu ekituufu abalabye abakirabye bakirabyeko abawulidde bakiwuliddeko bakakasizza bakakasizza nti bye nayogeranga si bya bulimba kyalina okukola kutereeza munne n'amutemerayo kaba ayina konna n'amutemerayo n'amusonyiwa kuba munne tebajja kwawukana kuba baali babadde bamukwano ayina mmuwa ensaasaanya gy'asaasaanyizza n'amwetondera n'amusonyiwa ne batereera kensimbyayo kuba ate nze omwami si kyamwagala mulekedde mukwano gwange nzijjafuna owange Sb4 Tuggussa Enssonga ebiwulidde byonna mpozi zino zituwa kyakuyiga ki gwe munnanga ali eyo oleka otya mu nnyumba ekikyo n'ogenda te ku kyabalala mbasuubiza ngenda following ensonga zino nga nkomyewo badde siriiwo nga following ensonga zino nga nkomyewo tufunemu ekyokuyiga zino programu zinga zino zituwa ebyokuyiga naddala ffe abavubuka naye byebyo kibi nnyo katusabe ajja kuvaayo yatuuka ku nzikiriziganya ajja kuvaayo nampijja mama muzungu bintu byapininga naye mulimu ate ebintu ebimu nga biswaza n'okuswaza ku Sb4 Media Tuggussa Enssonga nze muzukulu wa Kabajja programu zinga zino zisanga wano wokka bulungi mweraba. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then
Ziwa and Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaandsons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705-364-749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Nana Hub Mouthwash, lye ddagala ettuufu, ye nakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma, bw'ossaayo ekyokya, oba ekinnyogo gagasannyalala, bw'osenya obbamu olusaayisaayi oba ogayizza ludda lumu. Senya essa nana naye weegendereza abafere, tebakuguza kappa mu kutiya. Musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority.